Tuganiriza ku Highfield Think Tank TV, Kasoma Faruku of Uganda. Tulaba mu nsi ennaku zino waliwo global giants like USA, Russia, China. Ensi z'amaanyi zandyagadde, ensi nnyingi nnyo zandyagadde okuba among the lead countries. Nga struggling economies like Uganda, Kenya. But the hard question is, kye kireeta ensi ezimu okubeera nga zinfluensinga ensi yonna economically, politically, socially. Leero ndi ne Uzaifa, omu ku bagoberera ebintu mu programu yaffe Thermometer. Uzaifa, ki ekireetera ensi ezimu okudominatinga ekonomi y'ensi? Thanks for this opportunity, Mr. Kasumakuruku of Uganda. So, we're talking about global influencing of the economic power. First of all, tugenda tunuulira factor ya population. Okay. Mu video yaffe yasooka, stunt gye twakola twayogera ku China, ensonga lwaki USA esinga China amaanyi in terms of economics. Yeah. Yatugamba nti population, China has a lot of ina population ya amaanyi okusinga ku USA. Okay. What does high population cause? Ereetawo kye bayita dependence burden. Okubanga abantu batandika dependinga ku bannaabwe in terms of omusolo, in terms of saving, nti bwe tuba ne family nenzaala abaana bangi, enatandika okulya ku sente z'abajjajja bange, bataata bange, tukitegeera, tutandike okufuna kye tuyita economic recession. Nga bwe twakinyonyola oli eri, the GDP of the country ejja kubeera ng'ekola ki? Ng'ekkakkana. Tulefuna. Second of all, waliwo kye bayita foreign investment, okubeera nga mwensi yamwatekiriza ba investo okuba nga bakola ki nga bajja mu nsi yammwe basula currency yeyensi tuli fenna so ng'ate ensi ziri ezaagala okukulaakulana ze zitwala bainvesita mu nsi endala kyokoleke bainvesita okuva mu nsi endala ne bajja mu yaffe kisuula batya currency yaabwe kisula yaffe eriwo eti nti sente zaffe ziruzinga value. Oli wakwata akawumbi kamu akatula n'akaleeta mu Uganda sente zaffe zigenda luzinga value bajja tandika n'okola ekipapula eky'emitwalo ekkumi fenna abantu abasinga balowooza sente bwe ziba nyingi kaliba nyingi kumbe kirina muyansi the currency had the value in terms of money. Bwetegereza mu monetary systems ensi ezikyasinza okuba ne sente etyo mukati nga USA ebeera ne dola emu naye ng'ate in this country erimu monetary value ey'amaanyi nti fe ojja kusanga kati ng'egenda mu nkumi nnyo tekyali mu ssatu nana ssatu esinga so kitegeeza ki nti ebbanga tumala nga tusika bainvesita ab'enjawulo okujja mu nsi yaffe tulowooza nti tugenyingamu through taxes through other things naati bo bagenyingamu ensonga lwaki yakyebava mu ekonomi yaffe. Okay, kati Uzaifa, tulaba nti country nga USA zirina ba lead economic thinkers. Mbadde ndaba wano omusajja ayitibwa Professor Stiglitz, one of the honored economists. Nabadde ndaba yakasoma ebitabo 15. It was like in the conference. Kati kye mbuuza, waliwo akakwate wakati wa ba lead researchers mu issues of economy okuyamba ensi nga USA kubeera ng'ekula Uganda teyina ba researchers. I don't know what's happening. Maybe Uganda tujiguze n'abazungu nze sibitegeera na kitegeera. No, kati ensonga eri bweti oyo professor gw'oyogeddeko mumanyi nasooka mulaba ku program they were talking with Robert Kiyosaki bayinayo ka meeting akamu as businessmen naye ate the case with this point gy'ogambye nti lead researchers ika kye nakugamba mu video yaffe yasooka ekya vocabulary terms of vocabulary language our research cannot be the same as theirs fena ekyokubiri the taxation value ensi yaffe batujjako omusolo mungi ate ne bagukozesa ebintu bitono. So ng'ate ensi z'abali economy tesinziirako abasajja bokka abakola research esinziira ku buli muntu alimu ensi plus the government. Tuli fenna mu ngeri bweti nsenga batujjako omusolo ogwo ne baguyutilizinga mu ngeri ez'enjawulo for example ne ba developing infrastructure amakubo amalwaliro centers ebintu ng'ebyo costs of living zigenda kendeera sente gwengo omuntu zeweeteekamu okwejjanjaba okutambula ku kkubo zijja kendeera bwe zikendeera abantu bagenda kukola ki bagenda tandika okwenoonyeza emirimu engeri gye bagenda okukozesa ezo sente
cash flow yawe tatu kukula chi kukwe yongida kati issue ndala jengu challenge jengu uza language is it a factor in making those countries to lead the economy of the world tulaba USA kwa English English yeah echa chintu na chinyo nyo na mbuline eka chidemu language yambe eti nsiyo na kukwe yange moving forward vocabulary yafe ili limited tuwe nange jogenda kwa research kuchintu chota mani na kuwa example negamba ina our brain you have the subconscious part tulifena nebo bugenda kuchabu bugenda kuchabu cha kumacha ogamenti walwe chitundu we chiti kumutoka nchukoleko research then of me product maybe inge janja wa chintu ungecho tokenda sobra na yato muzungu they bring a lot of different words they look at them dictionary they start making research about them they call that what we call innovation creating of something new echitabadeo which leads to development in terms of technology mechanization and economically. Okay, thank you very much, Udaifa. Abatulaba, this is a rare puzzle. But to discussing a hard note economics. Seasonal economics, wabuli jo, simanya otunze nturo finyeko sente meka. But the hard question is, ntuwa koze ntula, waluche Twitter value addition, world market, ogenda chitu nda sente meka. Because at the world market, tiba genda na kusasira, ntulokuwa mnango ine ntulazo, chicho utadeko to look different at the world level. Chino chechidese ense zama nga USA China, okuwela nga products zazo, zidominatinga ensi. Baila inga tumaliza, njagala kubuza, is it like, that US and China they are great brand ambassadors because to lavanti companies nga Coca-Cola eri in the whole world nti Africa basobola okukola ekyokunywa ekirungi ku market next year abantu bajja ku demand nga Coca-Cola. What's the instance behind kati era chembania okugira ko yogede ku nsonga y'entula eri nti abasajja bali bakola olutula naffe ne tukola olutula olutula lwaffe lujja dibira mu Uganda lufire muno lokale nate entula zaabwe zitambule worldwide international tuli fenna kyekireeta ekyo brand research bali abasajja they have marketing managers ab'enjawulo abalina great thinking capacity bagifuna batya through research omuntu alisachinga nafanana natakolaki nata researchinga someone who is informed tafanana nataliki natali informed kuboni abamanyi bingi kati bwetegeeza ekintu kya Coca-Cola ekyo bagibrandinga batya Coca-Cola Nike Adidas ebintu ng'ebyo basobola okukola content ngalaga nti if you take Coca-Cola you're going to be happy. They're much feeding to everyone's brain, the man's mind. Ishtegezango, you don't buy Coca-Cola, you buy happiness. Okay. Noza alaba content ya wana ikigo bafurumia. Yes. Bafurumia content nga umusajja aimi jewali kunde wachilo yungkube tonya alibuogwa buomu. Teli amu laba, teli alibu kururi ngeincha ayinayipa kaza marathon. Ni vaza debeti wali wukumu encourage inga. Nye ya kendo tuna wansingi ngato liyamba deyachi. Ya naike. Ishtegezante subili ya liyali inamuchi. Mungato. Omuti ye mea liye ya galo samu mpile. Omuti ye mea liye yunga ya galo kubuka misindi. Omuti ye mea ya galo kwa exercise. Yes, gaza wapushu opportunity ejo. Niyemu. Kubula ngato ya naike. That's how they create their brands. Okay, thank you very much. Tujage na maso wa tulaba across the whole country, across the world, tulavenga. Tukola genesis in the economic issues concerning